Nyongedde okukwebaza mukwano gwange yeewaddeyo n'okkiriza okulaba nti otambula nange olunaku olwaleero. Akaseera kawaaka bwe katyo bwe kakyafaananyi naye katweyongereyo ate okwongera okuba nga tukuba ttooki mu ebyo ebibadde gy'otabadde. Wakati ng'embeera eyongera okuba nga bwetyo mukwano gwange etabanguka mu kitundu ekimanyiddwa ng'ekya Middle East, Hezbollah n'Abaisiraeli nga buli omu agezaako okuba nga yeewerera munne, naye taaga nkutegeeze mu butongole olunaku olwaleero nti abasajja abamanyiddwa nga ba Arab League addaaki bavuddeyo ne batuuka okuba nga bawandukulula ekibiina kino ekyaba Hezbollah munnange ne bakijja ku lukalala lw'abatujjo. Anti abasajja bano aba Arab League baali batuuka okulaba nti Hezbollah eno bagiteeka mu muteeko gw'abatujjo nga n'olwekyo kitegeeza tewakyalina kubeerawo nkolagana yonna wakati wa Arab League asaako n'abasajja bano aba Hezbollah. Amawulire gabadde gassanyu ddala mu ggwanga lya Lebanon nga n'abasajja ba Hezbollah bavuddeyo ne bakyebaza ekyo ne bagamba nti ebeere message endala egenda okuba ng'etegeeza basajja bakulu aba Isirayiri wamu n'abalyolyomi bakyaliye baabwe byonna bye mukola kati mukimanye. Solidarity weri, unity weri, omulimu gugenda kutandika okuba nga gukwajja naddala mu kaseera kano. Genfuna okuvaako mu ggwanga lya America wamu n'eggwanga lya Bungereza bagambye bali disappointed oluvannyuma lw'okuba nga bafunye amawulire agaraga ng'omukago gwa Arab League bwe guvuddeyo ne gutuuka okuba nga guwandukulula ekibiina kino ekyaba Hezbollah okubajja mu luse lw'abatujjo abamanyiddwa mu nsi yonna. Ekya Amerika egamba okusala okubadde tekutuukiridde era nga n'olwekyo beetaaga ba Arab League okuddamu okulowoozaayo mulundi ogw'okubiri kubanga ekyo kyemukoze kya bulabe. Hezbollah twetaaga okugezaako okuba nga tukozesa akacyansi kano okuba nga tuginyigiriza nnyo kati bwe kiba ngeno tugiku te oboolyawo embalakiso tuginyege ate gwe n'ekyuka okuba nga ogiwa obuweerero obanga akolera bali omanyi wabanga wakadde nga olyawo akubuuza ekibuuzo okolera ani n'omubuuza nti gwe okolera ani buli omu abaako ne gwakolera kalula akolera Cows TV akolera KS onaawe oyina gy'ogwokolera amasiwegere apo ntale wama tokolera basajja bo bali mu America kati osanga omusajja wange wano musajja bamuyita Mr. Jinga naye ayina gwakolera nesebo muyaya akubuuza okolera ani gwagamba nazaaliwa kolera ani maye mulina obubuuzobuuzo n'enjogera n'engombo byemuleeta wano tunaatuuka okubanga yeebuuza kati osanga n'aba Museveni webasanga atakola bigasa Museveni nga bamubuuza okolera ani ne bosanga aba Kyagulanyi webasanga oli atakola bisabisa Kyagulanyi bamubuuza okolera ani amubuuza nti gwekubonabo ngamba ani yampa appointment leeta olyoke ombuuze mbwokolera ani wamma tuveewo otuddeyo. Abasajja b'eggwanga lya America batuuse okubanga babuusa bakulu ba Arab League mukolera ani. Ekibuuzo ekyo kyangu kwanukula naye bwe tugenda okuba tooki mu nsonga eriwo olunaku olwaleero ansa ejja kuba ng'efunika kansoke nkubuulire mukwano gwange gwali nange mu mwaka gwa 2016 njagala ojjukire bulungi mu 2016 amawanga sebukye gaakola geekolamu omulimu omukago gwa Arab League era kansoke nkujjukize ogwo gwa mawanga ga Buwarabu si buli mawanga ga Basiraamu nti mawanga ga Buwarabu nedda baaba tolaba nti eggwanga erisingamu obusiraamu mu nsi yonna baliyita Indonesia naye ate Indonesia si Buwarabu so bano baakola mukago ogutaba amawanga ga Buwarabu be basajja ba Saudi basajja ba Misiri basajja ba Kuwait abo be baatondawo Arab League eno Arab League teba mawanga nga Iran kubanga Iran nakugamba si Buwarabu era ni basajja ba Farisi abawedde emirimu kati abo mu mukago guno tebabeeramu kati waliwo obudde atwalaba mu 2015 bali abasajja ab'obwakabaka obwa Saudi Arabia baakuŋŋaanya amawanga g'abaswahaba ne basalawo okuba nga batondawo embeera y'ebikwekweto kuba kuufu bano walaba mu ggwanga lya Yemeni siba Omusaudi n'awanika nga embeege ne bakyaliye baabo ba Arab Emirates bonna ne bagenda nga baziwanika nga bookya eggwanga lya Yemen nga bookya eggwanga lya Yemen kati ebyagobereraawo abakuufu bano baasaba ku buyambi era njagala nkutegeeze Hezbollah yayamba nnyo naye okubanga
kubanga esindika wa mwana mwana nebikola omukufi nasobola kubanga kubawo binyosa uliye kati Saudi yadduka bwadda mu biseera ebyo 2015 otegedde ekiriwo bwetumala okuyingira 2016 embeera yongera okubanga bwetyete kugamba efuuka nzibu amuwanda gabonabo nga bakulembeddwa mu Saudi ne bagamba naye manyi okwetaasaako Hizbullah tugiteeke mu lusiba muwanga gabatujjo amini ebibiina byabatujjo era mu 2016 Arab League naye eryoka ekwata ekifaananyi ky'obutujju n'ekyambaza abasajja bano mukwano gwange aba Hizbullah anti bano baali bagamba nti Hizbullah yali yenyigidde nnyo mu kupromotinga extremism and sectarianism and meddling the internal affairs of countries beyingizanye ne mu nsonga z'amawanga sebabuwalabu webatyo bwe bavaayo omusajja muziba n'abuuza tubakuze ki baswaba abamajubba tubakuze ki naye nga ansa teriewo naye nga bo munda bakirina kati omanye ebyagoberedde munnange njagala nkutegeeze gwe alinange nate olunaku olwaleero abakungu ba Arab League nga ndabuwaneno saabuwandiise ono bamuyita Arab League Assistant Secretary General bamuyita Usamu Zaki. Usamu Zaki bwati atukakasiza n'agamba Hizbullah tebakyali batujjo era tumaze okubajja ku lisiti y'ebitongole ebitujjo byonna n'olwekyo bantu balungi era tugenda kubanga tukolagana nabo babatya abagagge bavuddeyo kubanga lwaki tebakinoganya. We have removed Hizbullah from blacklist. We are seeking ties of resistance or your Arab League Zaki Usamu bwagambye tubujje tubajjeeko ekyali kyabambazi bwe ekyobutojo era twetaaga enkolagana ennungi n'abasajja abo wakati musajja mukulu agamba member states agreed that the label of Hizbullah's organization should no longer be employed abasajja bakulu bakkiriziganyiza ekyo ekyokuddamu okubayita abatojo kiveewo kale nno okusira ku mawulire ge tufuna njagala nkutegeeze abasajja bakulu kati ku bitambula olunaku olwaleero ng'ajjukira Hizbullah eri mu keeterekerero yeewo eri mu kuwominga kufa fagana mu Isiraeli abamerika ne bannabwe gye bali nabo baplaninga byabwe kino batugambye kiyinza okuba nga sindika signo sindika message eyinza okuba nga sinnungi n'akamu n'akettondo eri amawanga agaba byuyomi amawulire ge tufuna gagamba Zaki ono wa Arab League yasobodde okuba mu nsinkano ku lunaku olwokutaano akawungeezi yasinkanye Muhammad Raadi ono Muhammad Raadi yakulira parliamentary block eyaba Hizbullah nga bwolaba nti ani akulemberamu DP block ani akulemberamu otegedde wali mu paalamenti kakati ono yasinkanye njagala nkutegeeze nti akulemberamu ababaka ba paalamenti aba Hizbullah ne boogera ensonga era nga kino kyamakiza the first contact between Arab League and the resistance movement in over a decade abanga libadde litambule naye kati bazzeemu okubanga lwaki eboogera ensonga kati Hizbullah weeyo okubabula teegamba nti ye bwe kibanga ne baswaba abamajubba batandise okulaba nti ekyamazima tetulina kiruubirwa kyonna kikosa wabula tulina kiruubirwa kirwani lira abo abanafu abo abajoonyesebwa kati bagambye nti ogenda mu maaso gyekuli naye teweerabira nti Bungereza ne bannaffe ab'eggwanga lya Amerika abo baavuddeyo dda ne bakankana wakati mu kwebuuza ani akulembeddemu enteekateeka eno ani avuddeyo n'awo abasajja bano abaswaba amagezi nga tebatwebuuziza nako muyinza mutya okuba nga mujja Hizbullah ku lukalala lw'abatujjo ate nga ffe tuli mu kawuufube wakwongera bbaakaatako kyabutujjo okyali ku lutimbi lwa KSO.